Njogera wano eri wano si bwetyo ddala. Ffe tugamba ekintu kimu nti abakulu tubeebaza okuba tibakoze okutunoonyerezaako. Lwaki? Kubanga omuntu ayogera amazima tatya kubuuzibwa. Bw'oba oyogera amazima nga n'ekyokola okimanyi totya. Amazima galinga sepulingi, newo galinnyako era gabuukayo. So tubeebaza, beebale kujja n'okunoonyereza n'okukola buli kimu. Naye kika bwe twagambye kye tulinamu mu lipooti eno, twagala okwongera okutangaaza kubanga emyaka munnange baakabaliza abiri mu wiikisi ssatu. Ayo olaba nti mulimu munene ddala, otegedde? Kakati netubeebaza ku ekyo, netuba naye wayinza okubaawo ebimu bye bayinza okuba nga tebaatunuulidde. Bali watu batunuulidde graphs zino okuzitegeera obulungi. Kati nakyo kiraba nti kati ekyo kyebwe kiri awo bayinza oba tebakitunula. Webale nnyo.